383 abakuzibwa omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko mu nkambi z'amagye ez'enjawulo era nkagamba 2 ku bano baweereddwa ennyota zaabwe ku kitebe ky'amagye Mbuya. Ku mukolo ogukuliddwa Ssaabaduumizi wa UPDF General David Muhoozi, abajaasi 2 abakuziddwa okutuuka ku ddala lya Meja General okuli Meja General Kasirye Eggwanga ne Meja General Stephen Lwabantu babadde balina okufuna ennyota zino kyokka Kasirye Eggwanga yetalabiseeko olw'ensonga ezitamanyikiddwa. Meja General Kasirye Eggwanga is not here with us for some reasons. He begged to proceed with the next. Kyokka kino tekirobedde mukolo kugenda mu maaso era bannenkagamba 2 ku madaala ag'enjawulo ennyota zaabwe bazifunye. Meja General Stephen Lwabantu nga yasinze okufuna eddaala erya waggulu ategeeza nti tewali kiyinza kutabulatabula byakwerinda bya ggwanga lino era bannabyabufuzi abaagala okugezaako tebeetantala. Who are thinking that they may come up and destabilize this country, they are night dreamers. Because we are still around and we shall protect the peace we brought, no matter what it takes. We are growing old, but we are still able. And with these new peeps that we are putting on, we are more energized. Mu mbeera y'ebyokwerinda eyawanisiza bannayuganda emitima, Ssaabaduumizi wa UPDF General David Muhoozi agamba nti bakufa okulaba ng'embeera edda mu nteeko nga bakozesa ebitongole ebyokwerinda eby'enjawulo. Embeera y'okwerinda ejja kulongooka newankubadde wabaddewo okweyongera naddala mu bumenyi bw'amateeka obukozesa violence, naye nga bwe mbanyonyodde mu luzungu tulina okulaba obumenyi bw'amateeka nga tusinziira ku gye tuvudde. Ebyo byonna tujja bigonjoola ffe nga security family nga tusupportinga police okulaba nti obutebenkevu bwe tubadde nabwo ate bwe twenyumirizaamu nga Uganda bubeerawo. Ono abajaasi abatalinyisiddwa madaala ku mulundi guno abawadde gaabo obutaggwaamu ssuubi nga bakozesa ekyokulabirako ky'abafunye olwaleero kuba ekiseera kyabwe kijja. Promotions siza lumu zigenda mu maaso, so tubawa essuubi nti bakole n'amaanyi abatabadde promoted babeere inspired na bano be bapromotinze nabo bajja kufuna omukisa bafune promotion.